nga mama Kajja lwaki taddira omukyalo ono n'amuzaayo ewaabwe. Mwanyinaze nze nali ntambula nga nveeyo eyo mumitambulo gyange kwe kusanga omukyalo omuwala bwe musanga ne mugamba nange nange ne mulaba nga muwala mulungi akusanira ne mukuba kaka ne mubuuzaawo ne mugamba nti muwala kikinyina omuntu wange kwenyera ngamba nti musobola ngende nange njala kufumbirwa nange kwe kukola ki kwe kumuleeta bukolokolo naye nze mwanyinaze simanyi waabwe namusanga mukulu. Wakalaba nino n'abasajja nabo batomera nebuuza Uncle Baker mu bakazi bonna gwe Sera Jogo otaali ako we n'oli mubi tofaananika mu bakazi abalungi abajjudde najjayo gwe kaguwa mulundi gwe ogusemba era ogusoose okummanyira tomanyi kubanga ebizibu ebindiko tebirojjeka nze kwalaba nti bangobye ewaka era bino ebigere byonsanze mbadde nzijeeyo kalimu munnange onsalire ku magezi oba ogenda ompogomyeko ewuwo kuba kati sirina wakulaga mpeddeyo tebanzikiriza wadde ofuluma wadde n'akaziina omukazi oyo nengoba bannange omukazi alabe ne Sera Jogo naye kati kenkusanze era ndooza tugende ewuwo mbulizize sinja kukuyisa bulungi.